Nzawa so Emmanuel tuliku lifestyle mjero kwa jemu kwa saga nyatu ni Rose Constructions kuziri msamrena mnana chinana munya nsavu mchina mutano. Cococ Finger ne John Black. John Black ya wadeyo kati Cococ Finger bae gasi yoku John Black. Baga ambacho inacho usiga Cococ Finger akute motoka ya chikacha Range Rover. Olokuwa tena bijanja yona kaunga agame kakwate Range Rover ye ajiweyo eyameko kubanda byabulamu oba Ministry of Health okusobola okubanga batambulizamu emirimu. Yes. Omukulu nawadde emmotoka eno specifically ebenga etambuza bamaama abakyala bamaama ndala bali mu mbeera okwagala okuzaala kuba tugambye nti waliwo kireba nayonka waliwo obuzibu mu byentambula ennaku zino bungi ddala whereby nti wali emmotoka etambula mu kkubo tewali private vehicles tezikizibwa okutambula kujja ngena sticker agatako n'emmotoka za gundi za bulijjo abatuze muli nyama zimanyi zinemmotoka taxis n'endala tezikyaliwo. So onavudeyo n'akwata enzirusi ye Range Rover nenga enywa mafuta tata ogituwadde n'amafuta gaayo oba ffe tugeeteremu kuba Range Rover omuntu ogikusimba n'agamba ngikuwaddeyo gyeddukanye. Anyway naye ekikulu kasaagi waddeyo abaji gasi ku motoka John Black yawayo yajiwayo ku eyambekera Ministry of Health mu kutambuza abantu aina drone. Jukira drone motoka nungi esobola okutikka abantu abawerako drone eyo yagula juice of recent naye ebikenti etambuza bamaama abasuulira okuzaala nabo bonna abantu abali mu intensive care wekito wekiri okusinziira ku mbeera nga wengira wano. So kirungi nnyo era kidizamu ddala amaanyi okubanga ovudyo n'okwata kyolina tomanya ejja kuyamba kubanga esobola okunywetufuna twesatu nebaako omuntu bwemu dropping newankubadde ennywa nnyo naye ejja tuyambayambako twebale nnyo sebo kyokoze osobodde okwakwa n'akati kubalala. Nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutukubirira.